Entisa ebuti kidebi alo bibiri busolero nebulanga mu district ya Ebugweri omuvubuka ategereke sekeri ya Dawuda bwakakanye kubatuze na abatematema aseko babiri abalala balumiza byansusso mu kireki kesezo lunako olwalero nyini ntebe we kyalo kino musene Joel ategeza radio ya Kabaka kya basensa jja mpyo muvubuka ona ategereke sekeri ya Dawuda yafunye obuzibu ku bwongo natandika okutematema abantu oluvanyuma abatuze bamaze ne bamukwata ne kwasa polisi avira okusawenda ina asose kutema muganda uyambia ya walumuka kuwao ya walumukila kushale chitulile inewa cheta mlanga ya atema kwa ingila munu mba ya sambia lujini ingila uingile ya atema atema family namba ya vantu watano vana babili vafira uwa vane walumu isise iganga mwe nakavule ayembera ya utachisi. Polisi Ebugweri emirambo egijjewo n'egitwala mu ggwanika ly'eddwaliro erye Iganga nga n'abakoseddwa baweereddwa ebitanda nga bali mu kupookya na bisago. Nabe agudde mu kibiina ky'abasomesa ekyategeka akeedima ak'abasomesa abatali b'amasomo ga sayansi ekya Uganda National Teachers Union ng'abamu ku basomesa ab'amasomo ga arts bwe baluse olukwe batandikewo ekibiina ekyabwe ekyetongodde beekutule ku unatu ng'abasomesa aba sayansi bwe baakola. Ekibiina kya unatu kyategeka akeedimo k'abasomesa abatali b'amasomo ga sayansi akayingidde leero olunaku olw'ekkumi n'ennya nga beemulugunya olwa gavumenti okugaana okubongeza emisaala nga bwe yakoze ku basomesa ab'amasomo ga sayansi. Ensonda mu kibiina kya unatu zitegeezezza nti waliwo abanene mu gavumenti ya kuno abaluse olukwe okwawulayawulamu n'okutematemamu ekibiina ekya unatu nga baagala bakozesa abasomesa ab'amasomo ga arts abamu bakole ekibiina ekyabwe nga bwe yagenda okubeera nti bayite okuteesa ne gavumenti nga bwe kyakolebwa ku basomesa ab'amasomo ga sayansi. Ensonda zigamba kino kigendereddwamu okwongera okunafuya ekibiina ekya unatu ekize kitegeka obwediimu obw'abasomesa enfunda eziwera nga bateeka gavumenti ku nninga ku bizibu ebiruma abasomesa. Okusinziira ku mmemba wa unatu nga y'omu ku bali mu nteekateeka ez'okutandikawo ekibiina ky'abasomesa ab'amasomo ga arts ekyetongodde Musaasizi Patrick abasomesa bano baagala beekutule ku unatu nga bakizudde nti ensonga zaabwe tezikolwako mu bwangu nga bagamba nti unatu esinga kufa nnyo ku nsonga ez'abasomesa aba primary. Naye ng'abasomesa ba arts tulowooza nti bwe tuba tulina ekibiina ekyawamu kiba kitutuukako nnyo okusinga unatu. Kiba kitutuukako nnyo okusinga okugamba nti no fenna tuli wamu muki mu unatu, kubanga unatu okimanyi bulungi nti erimu abasomesa ba primary naye kati ekyaffe ekyaba arts kitwala abasomesa ba arts abali mu secondary. Nti tuba tulina kwegamba oba nkyogere ntya ekiri specific nti kino kijjayo ebigendererwa ebyaba abasomesa ba arts. Ono mu ngeri y'emu agambye nti basubwa ebintu bingi ng'aba unatu tebabibatuusaako. Kiruubirirwa kyakulaba nga naffe ng'aba arts tufuna ambulera etugatta oba ambulera etukutwala awamu nga ekigendererwa ky'ekibiina kino twagala okuba nga tulina bwe tusobola oku bwe tuba tulina kye twagala okusharinga ng'abasomesa ba arts nga tumiitinga mu kibiina kino ne tugezaako okwewabula nga bw'omanyi nti waliwo bannaffe abaludde mu mulimu guno. Wabula yesa abawandiisi w'ekibiina ekya unatu Philibert Baguma agambye nti abasomesa abaagala okwekutula ku unatu tebagenda kubajja ku mulamwa yadde n'akatono era si baakuseeseetuka yadde yinseemu. Eyo ebeera wolokoso kubanga singa tebali mu unatu lwaki bali mu industrial action era byonna ebijja kati byakutujja ku mulamwa naye tetugenda kuva ku mulamwa. Abo abakugamba ebyo bameka ate baliwa? Bwe wabeerawo omuntu nga tali mu mativu yandikireese ng'embeera eteredde n'atubuuza lwaki tetukoze kino tetukoze kiri tetukoze naye abo abatulwanisa be batandise kuleeta olukose eyo naye tetujja kukuliriza okutujja ku mulamwa. Ebyongo bitadde ku mabbali omukago ogutaba ebibiina by'abakozi ogwa National Organization of Trade Unions NOTU gugamba nti zigwa kwekkiriranya ku nsonga z'abakozi okutuusa nga gavumenti eterezeza ebisoomooza abakozi mu Uganda.
ekomye okubitunulira nga kya mulinga salambwa lya nsenke. Olwaleero mukago gwa notu guddamu okusisinkana n'omumyuka wa pulezidenti Meja Jessica Alupo ku lwa pulezidenti okulaba bwe bayinza okugonjoola embeera ey'obwediimo obusukkiridde mbakozi ba Uganda. Musa Okero amyuka nnyini ntebe w'omukago gwa notu agamba nti gavumenti eyagala kuyita mu kutiisatiisa abakozi wabula nti mu lutulo olw'olwaleero bo si baakwekkiriranya ku nsonga z'abakozi ng'ebigambo bigwana kugwera mu kuteesa so si kutiisatiisa. You know, in the trade union, we don't talk love languages. For us, we don't know how to romance. Maybe when we get back home, we try a bit. But here, we don't. You either give us what we want or you give us what we want. There is no midway. Asha Wilson wele nyini ntebe omukago ogwanotu agambye nti tewaba omukungu wa gavumenti n'omu ajja mu lukungana luno nga zene ebiragiro eby'okutiisatiisa omukago nti kubanga ekyetaagisa gavumenti ekimanyi omukago teguliwo kwekkiriranya yadde okuwoomereza boogerera ddala eyo byennyini ebituufu abakozi bye baagala. Asha Wilson wele agamba nti singa banaalemu okukkaanya bagenda kuttukiza enteekateeka za gavumenti okuteekawo etteeka erirambika omusaala ogw'essalira omukozi gw'alina okutandikirako erya minimum wage biru gavumenti lyetayagala kuwulira yadde n'akatono. Naddala bano abatiisatiisa abakozi balekeraho okutiisa abakozi. Bwe banaddamu okutiisatiisa abakozi, naddala prime minister bwanaddamu okutiisatiisa abakozi, kijja muleetera obuzibu kubanga abakozi tujja kudda emabega tusabe ne minimum wage. Kati bwe okutiisatiisa kubeera n'okutiisatiisa ebyokutuyawulayawula ebyo byakomye kubanga tumaze okutegera nti babadde bagezaako ogezaako okuwawula yawula abakozi. Omuntu yenna alina obulemu alina eddembe okufuna empeereza zonna eza gavumenti wamu n'okuyisibwa ng'abantu abatala awatali kusosolebwa nga munnamateeka agiwusa amasebuufu bw'annyonnyola. Parliamenti mu mwaka gwa 2022 yakola etteeka lye bayita the Persons with Disabilities Act era litandika okukola mu Februari wa mwaka ogwo 2022. Etteeka lino lirambika bulungi ddembe ly'abantu abaliko obulemu bwonna ku mubiri, mu kulaba, mu kuwulira n'ebirala. Etteeka lino liragira gavumenti okuteekawo enkola eyamba abantu abo okufollowinga ebintu byonna ebya gavumenti ng'omuntu ataliiko bulemu nga bifollowinga. Gavumenti eragirwa bulungi nnyo mu section 15 okuteekawo embeera okulaba nti abantu abo bawulira era bategeera bulungi ku mikolo gya gavumenti gyonna gavumenti webeere communicatinga eri abantu bonna. Okuteekawo omuntu wa sign language asobola obategeeza biki ebigenda maaso obutalekebwa mabega. Teeka libaweddembe bintu bingi nnyo mu masomero, tebakkirizibwa kusosolebwa mbu aliko obulemu tajja kusoma, mu mirimu n'okubawa emirimu n'ebirala ebifaanagana kuweebito kabe mu malwaliro. Ngebule naku satu okutuuka ku misinde egy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka egy'omwaka guno, nnyini ntebe w'olukiiko oluteekateeka emisinde gino era nga ye mumyuka asooka owa Katikkiro era minisita wa tekinologiya ow'ekitiibwa Haji Profesa Dr. Twaha Kaawaase Kigongo ajjukizza abaami ku buvunaanyizibwa bwabwe mu kulwanyisa mukenenya mu Uganda. Omulamwa gw'omulundi guno gugamba nti abasajja tubeere basaale mu kulwanyisa mukenenya nga tutaasa omwana omuwala era emisinde gino Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi II yasiimye okugisimbula mu lubirirwe olw'emmengo ku Sande. Oweekitiibwa Haji Twaha Kaawaase asabye abantu okujjumbira okugula emijoozi okusobola okwetaba mu misinde gino ku Sande, wabula n'asaba abaami n'abaana abawala balwane nnyo okulaba nga mukenenya aggwa mu Uganda. Mwana w'obuwala mwana mukulu nnyo mu nsi muno kubanga fenna fenna tuzaalibwa bakyala, naye abasajja ffe tutandikiriza ebintu bino, olw'ekyo ffe basaale okulaba nti kuziyiza amakubo siriimu gayitamu. Ate n'omwana w'obuwala naawe olina obuvunaanyizibwa leka kubuleka baleke kusenda gwe nawe n'omala gagenda kwa olina obuyinza obugamba neddayo ebeere nedda nawe bemerako ogaane ogambe ekifembi kitukuwatako okulaba nti mukenenya tetumusaasaanye. Neebaza abo bonna bonna abaguze obujoozi obw'omwaka guno, mwebale nnyo mwebalire ddala. Abatannagula bujoozi nno bannange mbasaba tuolwaleero oba obutasukka nkya mulabe nti mufunye obujoozi bwammwe.
ateye minister w'ebyemizannyo n'okwewumuza mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberu agambye nti Buganda okugenda mu maaso yeetaaga abantu baayo bakolere wamu nga batuukiriza ebyo ebibasuubirwamu naddala nga bwe guli ku misinde gino egiruubirira okulwanyisa obulwadde obwa mukenenya egyetaagisa abantu ba Buganda okusitukiramu nga bagula emijoozi n'ebirala. Mu lutalo luno lwetulimu okuzimba Obwakabaka buno n'eggwanga lino ebikulu abantu ebibuuzo ebikulu abantu ba Kabaka biri bina nga bikulu nga bitekeddwa okuddibwamu ekisooka kigamba lwaki ekyokubiri kigamba lwaki nedda ekyokusatu kigamba lwaki sigwe ekyokuna kigamba lwaki sikati nkukunga gwe wenyini situka olwaleero nga bw'olina okusituka ogenda ku layini y'emmere mu sisitemu ya buffet osetuke mu layini otuuke we bagigabira. Timu ya Uganda eyompiro ogw'ebigere y'abakazi eya Crested Cranes ekubye Zambia goolo 5 ku nganga mu mupiira ogw'omukwano oguzanyiddwa mu kire kikesezza olwaleero nga yeetegekera empaka za Africa Women Cup of Nations ezinaaba mu nsi ya Morocco. Omupiira guno oguzanyiddwa mu kisaawe ekya Granda Stadidi Marakechi era goolo za Uganda zitebeddwa abazanyi okuli Viola Nambi ateebyeko goolo 2, Fauzia Najemba, Luita Kivumbi ne Fazira Ikwaput. Uganda mumpaka zinegenda kugulawo ne Senegal nga 3 ogw'omusanvu, ezeeko Morocco nga 5 ogw'omusanvu, esembye Burkina Faso nga 8 ogw'omusanvu, era empaka zino zigenda kubeerawo okuvanga 2 okutuuka nga 23 omwezi ogw'omusanvu mu kibuga Rabat ne Casablanca ebya Morocco. Crested Cranes mu kiseera kino enkambi ekyagikubye mu kibuga Marrakech Geneve egende mu kibuga Rabat okwetaba mu mpaka zino. Zempaka z'ebika by'Abaganda ez'omupiira ogw'ebigere ziddamu okuzannyibwa olunaku olwaleero n'omupiira gumu ku kisaawe ekya Kawanda Secondary nga bazzukulu ba Kanyana ab'engabi ennyunga bagenda kutunka ne bazzukulu ba Kakooto Mbaziira ab'ennyonyi ennyange ate enkya ku lunaku olw'okuna bazzukulu ba Nakirembeka ab'eddira omutima omusajji batunke ne bazzukulu ba Kayita ab'envubu era ku kisaawe ekya Kawanda Secondary. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennoneza ffe ezaawano. Omutaka Nnakku mukyala eyeddira effumbe ng'akabbiro Kikere nga muwala w'omutaka Nnansangwawo nnyini nsiko Nnalusiri Buganda Ntege wa Lusimbi ng'obutaka bwa Nnakku buli ku mutala Ganda musaza Busiro. Nnakku omubereberye ye yali mukakabaka Nnabakacwa omubereberye nga Chwa Nnabakka bwe yabula Nnakku ye yasigala ng'akuuma eby'obwakabaka era kimera okujja okulya Obuganda jjajjaawe Nnakku gwe yasangawo. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 29 omwezi ogw'omukaaga ogwa Sebaaseka omwaka ogw'2022. Mwalwali bweruti mu 12 gy'emyaka 22 egyakayita bannayuganda bakkira obusanduuko ne beenyigira mu kalulu ak'ekikungo referendum okusalawo enkola entuufu ey'ebyobufuzi gye baali baagala bakulembererwemu. Wabula ab'oludda oluvuganya abasinga obungi akalulu baakazira naye nga abaakeetabamu 91% baasalawo Uganda esigale mu nkola ey'omugendo so nga bo bannayuganda 9% ku abo abaalonda baali baagala nkola ya bibiina ebingi. Nga wayise emyaka 5 waliwo akalulu akaalaako ekikungo mu 2025 ng'ebyakavaamu ate byakyuka era nga yadde ab'oludda oluvuganya nako baakazira naye ate ebyavaamu byalaga nti bannayuganda 9% baawagira enkola ey'ebibiina ebingi ebeereetebwa ate bannansi 8% ndibo baali baagala Uganda esigaleyo mu mugendo. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati. Eyali omukulembeze wa Amerika bino jjo John Donald Trump ebintu byongedde okumutabukira bamulumiriza nti ye yennyini yayagala okuvuga emmotoka agende ku kitebe kya gavumenti ya Amerika ekya Capitol Building awagaba wagizi be abaali beegugungirawo nti balemese gavumenti empya mu ngeri y'abanaku bamanyaga n'empologoma bw'erwala ensiri erumika. Abawagizi babifeekera muzeyi Trump baazingako Capitol Building nga mukaaga gatonnya omwaka oguyise ne beegugunga nti balemese Joe Biden okakasibwa ku bwa pulezidenti wakati mu kuubisibwa Trump nti mu kalulu baali bamusaze busazi nsawo.
Kakano Kasdi Achisoni omu kubali abayambi makagobwa President White House ategezeza kachika akechila muzakano nyeleza kunsonga zino Trump yenyini yageza ako kubaka steering ye moto kajije kudereva yeye nyini ajevu gire agende ku Capitol ayongero kuwa gaba wagizibe bacha mukeba kole byambyono obu sabi akole wabwe. Kasdi Achisoni agambye nti Trump yakwatagana ekiguo n'omusirikale yamulemesa okuvuga emmotoka ng'omusirikale ono wa Secret Service yataasa embeera ate nga ne ku makyago Trump yali akimanyidde ddala nti abawagizi be baali n'emmundu nga bajja nazo mu lukuŋŋaana lwe yakeera okuyita ku makya ku makagobwa pulezidenti nti era kwe kubakyusa nti baveewo boolekere Capitol Building. Agavuda mukunoonyereza wano ku Kyabasafama gagano. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi balabudde bannabyamizannyo naddala abasambi b'omupiira nti okwettanira ennyo okukuba omupiira n'omutwe kya bulabe eri obwongo bwabwe ng'omuntu mudde obwongo bwandimutabukako nti n'atandika n'okukuba amayinja. Abayivu mu buta basookera mu kuzannya dduulu nga basima akannya ne bakuba n'olugalo enje ya Kabaka njagala egwe mu kannya okunoonyereza kuno bakukoledde ku Mount Sinai University mu America okugezesa kwabwe ne bakukolera ku nsolo ennetisi ez'amatuluba ag'enjawulo. Ababangufu bakizudde nti ensolo netisse ezibadde zitera okuddingana okutomera ebintu obwongo bwazo bukosese nnyo emyaka bwe giweze nga ziddingana ekintu kye kimu nga n'obw'omuntu atomera ennyo omupiira n'omutwe bakizudde nti mudda nabwo bulabika bufuuka buti omuntu n'atandika okwerabiralabira n'okuwunga. Abadde omusaale mu kunoonyereza kwa luno omugezi Nicole Ackmanzi agambye nti n'abazannyi b'ebikonde balina okuba abeegendereza nga balwana baziize nnyo emitwe gyabwe okusukka okukubibwako ebikonde eby'omujjirano kubanga nakyo kikosa nnyo obwongo n'omuyungo omunyuloni ng'omuntu mudda yandirwala ekikankano. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Nabagudde mu kibiina ekitaba abasomesa ekya Unatu ekyategeka akeedima akagenda mu maaso akabasomesa ab'amasomo agatali ga sayansi. Abamu ku basomesa mu masomo ga arts baluse olukwe batandikewo ekibiina ekyabwe ekyetongodde beekutule ku Unatu ng'abasomesa ba sayansi bwe baakola nga bagamba nti bagenda kulwanirira ddembe lyabwe naye ensonda zigamba nti waliwo abanene mu gavumenti abali mu kubawaga okusobola okutemaatema mu Unatu. Bibadde biri biti omukago ogutaba abakozi ogwa National Organization of Trade Unions not ogutaba ebibiina by'abakozi byonna ne gugamba nti gugenda kwekiriranya ku nsonga z'abakozi yadde nga leero balina ensinkano n'abakulu mu gavumenti we baasibidde we bakyali tewali byakubatiisatiisa kubanga ensonga z'abakozi tezibaamu kubatiisatiisa abakulu balina kutuukiriza ebyo abakozi bye baagala. Ntise butikidde ebyalo bibiri Busolero ne Bulanga mu district ye Bugweri omuvubuka ategerekeseke erya Dawuda akakanye ku batuuze Attemyetemye atiddewo babiri n'abalala abalumizza byansusso mu kiro ekikesezza onaku olwaleero nga kitegerekese nti omutwe gwe gufunyeeko akamogo. Eyali omukulembeze wa Amerika bino John Donald Trump ebintu byongedde okumutabukira omu ku baali abayambi mu makago bwa President White House ng'amulumiriza mu kakiiko k'ekiramuzi akanoonyereza ku bwegugungo obwasaanikira Capitol Building nga bukolebwa bawagizi be nga bwalimu n'okuvuga kw'amasasi ono ategeezezza nti mukama waabwe Donald Trump yennyini yagezaako okubuuka abakesteringi ajijje ku dereva emmotoka ye ye yennyini avuge nga ayoyokera Capitol Building asobole okwongera okuwaga abawagizi be naye omusirikale yaliwo owa Secret Service nti embeera ye yagitaasa yamubaka ne bameggagana ekigwo n'amulemesa okuvuga emmotoka eno. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.